nga tusinzira ku lifestyle okubanga tuliziganya mwebale nyaka deke mutuwa anzubira mule bulungi mbadde ndiyawo nempulira mbu ate anti pornography committee ewawabidde etaddewo order nti Buddy Black akwatibwe olw'ensonga waliwo akatambi akasaasaana ku social media okwo ng'alina omuvubuka omulasita nga benywegera beekola obusolosolo yino beekola akaboozi mpolampola nga bakayisaamu akatambi kano kasaasanye buli wamu omanyi ono yekkiririza yeyita kwini yalina ekigambo kyakosayo kinene kwini gundi oba magundi kwini konze Buddy Black ono ensi yakivaako alabanda be era yekkirizaamu nti ye malaaya and the whole world knows nti Buddy Black malaaya ensi ekimanyi nti yeetunda awataliko yadde okubuuza yadde okuwannaanya that is Buddy Black for you so nfunda nyingiza zaalabikira mu butambi oba obuseegu naye talina kyatya that's one era record nyenyezi muli emabega akola live ze nga zaabwemera nogezi oteekakola live ye ng'oli ne mutabani woyinza okutyamu ekigambo akyogera nga bwe kiri and bwe kiba misango jesu bali aliko buvunaana kakasa basobola omusaako emisango mitirivu nnyo egyekuusa ku kuwemula n'okunda abanaddala ku mikutu gya mijje emigatta abantu gye muyita intaneti social media okwo abeerako nnyo era n'akawunti ze ezenjawulo zibalenga ze ziri ziblokingibwa olwo ebyo ebyekuusa ku by'obuseegu so kalulinda oba poliisi enemukwata oba enemuvunaana nga bwe tulaba ati kyekinaddako eri obulamu bw'omwana muwala oyo Buddy Black so awali aze ng'afuna abasajja bangi ab'enjawulo tafaayo bwe kasojja n'esente zo talina buzibu naku havinga sex nawe nakukola mukwano naye kasoba kwera sente zo era yagamba nti ebiti bwamala yabufunyemu nnyo kyokola ne ministry yamufuula ambasada wa tonsemberera abagezi okubanga munaayisa obaka obuganda bawala banne abeetunda okusemberera abafuzi b'ebituka bya loole bino era abaddengawo nyo ebbanga claiminga advocatinga omulimu guno ogwamala yamba gufuuke official kubanga gubeezeza abakazi bangi juzi nawulira mbu mukawete mulimu bamalaya lusanvu mu abiri kawempe yukana tyana okutendenga bannange bamalaya lusanvu mu abiri kitegeeza balina famiriezi z'abantu nga banna bannonave egibalabirira be bantu bameka ababalyako so yagamba nti mutuufu gwetaba okubeera nga gufuulibwa official